Mukaweefube w'okukumaakuma abantu ba Kabaka abawangalira ebweru wa Buganda, Obwakabaka bwatandikawo enteekateeka ey'okulambula abantu ba Kabaka okubakumaakuma n'okulambula emirimu egikolebwa abantu b'omutanda mu bitundu eby'enjawulo. Mu mbeera eno, Minisita omubeezi wa gavumenti ez’e bitundu Oweekitiibwa Joseph Kawuki awubyeko olubu lw'ekigere mu bitundu by'ettooro okulaba Abaganda abawangalirayo era nga bakoze n'ekibiina ekitaba Baganda bonna mu bitundu bya Rwenzori kye batuumyeko abalole Baganda Workers Association Kabawa. Oweekitiibwa Joseph Kawuki asinzidde wano n'agugumbula gavumenti okumalawo obunkenke obuvudde mu kukwata abantu mu ngeri etategeerekeka naddala mu bitundu bya Buganda era ab'ebyokwerinda bakole ekisoboka okulaba ng'omuze guno gukomezebwa. Oweekitiibwa Kawuki ayongeddeko nti abazadde bonna basaanye okuliza abaana baabwe mu mpisa ezijja ekitiibwa kya Buganda esobole okudda ku ntikko era n'akubiriza abantu bonna abawangalira mu bitundu bya Tooro okukolagana obulungi n'obukama bwa Tooro. Omukungu Peter Zake, omuwandiisi w'ekibiina kino ekigunjiddwawo ekya Kabawa, akubiriza bannakibiina kino okukolaganira awamu basobole okukulaakulanya Obwakabaka bwa Buganda. Obumu kikulu entabulira mu bumu obwo ate twetaaga era okubeera n'emikwano. Meja wongera okwagala okuyiga ku bya Buganda kuba bimanyidde ku bikukujju. Ye ssentebe w'ekibiina kya Kabawa, Samuel Ssempeebwa, agambye nti basazeewo okukola ekibiina kino basobole okumanyagana n'okwekumaakuma okutambulira wamu mu bufu obw'Obwakabaka bwa Buganda. Abaganda ababeera e Kampala balina bye bafuna, bye tutafuna abali eno tebamanyi ngeri gye babenefitinga ebintu mu Bwakabaka bwa Buganda. Stella Nandaula ne Wilson Kule, BBS Telefina, Ageesigika.